Zakayo, wana batamanyi zankere, zekambanyo mize zankere, abatamanyi zakayo, kambanyo mize zakayo, alinobuze we, era nange ninobuze, atamanyi zakayo, kankunyo mize zakayo, atamanyi zakayo, abera chiwature, abatamanyi zakayo. Zakayo ye yare senkuba wanabata manyi Zakayo kamba nyumize Zakayo hey, Zakayo munewe atenge kapate Zakayo ya ite nkuba Kati munange Zakayo yekwata omukolo Netunonya etukuyingirira nga tetulabawo netugamba Zakayo Wefuga omukolo Kuma omukolo gwa munne yagufuse munda Ate nayanguwa okuvaayo mu kamera ayogereke eri abantu Omukolo gwa munne yagwononye dda ekisajja ekyo omutujiye tujja kuteesa naye naye Zakayo talina kyatugamba se